Zabbuli ey'ensanvu Tukwebaza, Ayi Katonda, tukwebaza kubanga erinnya lyo liri kumpi. Abantu boogera ku bikolwa byo eby'ekitalo. Bwe ndiraba ebiro ebyateekebwawo, ndisala emisango egy'ensonga. Ensi n'abantu bonna abagituulamu biweddewo, nze nsimbye empagi zaayo. Nagamba ab'ekyejo nti temugiranga kyejo, n'ababi nti temuyimusanga jjembe, temuyimusanga waggulu jjembe lyammwe. Temwogeranga n'ensingo enkakanyavu, kubanga okugulumizibwa tekuva buvanjuba, newaakubadde ebugwanjuba, newaakubadde obukiika obwa ddyo. Naye Katonda ye mulamuzi, atoowaza ono n'oli amugulumiza. Kubanga mu mukono gwa Mukama ekikompe mwe kiri, n'omwenge gwamu guliko ejjovu, kijjudde ogutabuddwamu n'akifuka. Mazima ebbonda lyagwo ababi bonna ab'ensi balirikutamira, balirinywa. Naye nze n'abuuliranga emirembe gyonna, n'ayimbanga okutendereza Katonda wa Yakobo. Era n'amayembe gonna ag'ababi n'agazikirizanga, naye amayembe g'abatuukirivu ganaagulumizibwanga.